nebaza seka umbalu tata kuata kumbukalu mwebale kusasa nyele kutia chimbo wa jine mikolo mamu jiwese chiti wa tata temujia ngoko musikarenga bata Uganda mwaba supporti inga kumanga namwe baba kulachi baba wagira amanya seka sebanga sikenda kuhokela chikambe chona ukutia kufuka milomu fuka mizo kweba za bata Uganda tisenga sebanga wendo merera yali omusisi wolu njiwa taxi katinze kulembele wa komedia ni mu Uganda omukale nange kwebalizeko banange tuwebaza omwami sebanga yali asula eri mwala kati alina ebizimbe enyumba kati njiina bazadde bange mbadde njina kyenkozesa ennaku zino nti enyumba yagwa njagala kumpasiza kyekyokumpasiza nkijjeewo nja kusobola otetenkanya n'emikwano gyange nga bwe nzize nazo mpolampola so sijja beeraliikiriza kati nange ensajja kudde nfuusa omusajja musigale kimu kuwagira ate ne bannange abakyavaayo omukama abampera omukisa kyenjagala ku mukyalo ono nze abayimbi bange bali bameka nyina David Lutalo nyina Pastor Bugembe nyina Eddie Kenzo nyina ne Bobby Wine kati mu bakyala abansingira omukyalo ono ne Stabu wa Natolo ono lwaki mwagala ayimba meseji yagenda n'ayimba oluyimba olwasookera ddala aa njagala luli lwe yagamba si ninaki oina kigambo kyo nina amaalo abakazi abasinga muyina amaalo omusajja n'akuleeta mampe boyizi n'akubuuza ogenda kulyaki ogenda kunywaki mampe mountain dew n'oludda lw'ebizi kati yayimbya akayimba abamanyi kawombera muwanika emikono banamwe muwooma Kaumaru, atatuweyo ogambo kambubiri omwami ono ayimirizaawo omujuzi kuweyuganda bannange